Mukama waffe yeebazibwe nnyo bamikwano mwenna abali wano. Amannya Musumba Bugembe Paulo. Nzidde wano e Lugazi okugabana nammwe ekigambo kya Katonda nate lunaku lwa leero. Njagala okubabuuzaako mwenna abasumba be tulina wano, baweereza ba Mukama mwenna mu biti byonna mwe mugwa, abakulu batukulembera mu kusaba, batukulembera mu kuyimba n'ebiringa ebyo. Nategeezeddwako nti obuweereza buno obukolebwa wano buweereza bw'abakyala, buweereza bw'abakyala, naye nange ne nsabibwa okubaako ettaffaali lye nteekako ku mulimu gwe mukola wano, oboolyawo liyinza okubaako n'engeri gye lizimbamu Obwakabaka ku sayidi eyo. Kale n'olw'ensonga eyo kwe kujja kuno kwe mulaba nzize, ate tubeere nga tugabana ekigambo kya Katonda. Amiina. Nsonyiweko katono. Mpeereddwa nnyo omukisa okubeera nga ŋŋenda okwogerako n'abakyala, kitwala nno nga mukisa gwa maanyi nnyo kubanga abasajja, enkuŋŋaana z'abakyala olaba tebatwagala kuzibeeramu oba ne platforms z'abakyala tebatera nnyo kutukkirizaayo, naye okubeerayo naye kati olaba bakuwa omukisa, kuweerezaayo guba mukisa gwa maanyi era njagala kubeebaza. Mukama yeebazibwe. Nzikiriza nga twasabye, n'olw'ensonga eyo obudde obuliwo ŋŋenda kubukozesa mu kugabana ekigambo kya Katonda. Ebigambo biwerako bye tuteekeddwa okuyiga, naye Mukama nga bw'ali omulamu tukkiriza nga ajja kutuwa ye ky'anaaba alabye nga kye tugwana okufuna olunaku lwa leero. Yesu bayigiriza abo bwe baamugamba tuyigirize okusaba n'abagamba nti musabe nga mugamba nti otuwe emmere yaffe eya leero. N'olw'ensonga eyo tukkiriza nga ekyo ky'aba atuwaddeko y'emmere yaffe eya leero, tetusigala nga tutoma. N'olw'ensonga eyo era yennyini yagamba nti ekyawandiikibwa kigamba nti ebyekyama bya Mukama. Baali bagezaako okumubuuza tubuulire eby'okuggyako kabonero, n'abagamba nti ebyekyama bya Mukama naye by'atubikkuliddeko bye byaffe, weewaawo n'abaana baffe. Amiina. Okusooka byonna nga sinnaba nnyo kubatwala wala mu kuyigiriza okwebuziba, kubanga nzikiriza nga ebimu ku bigambo bye nja okwogera nammwe wano abantu abamu bijja kubalabikira ng'ebipya, era nkakasa nga ebimu mugenda kulwanamukko nabyo okusobola okubiyingiza. Naye saba ekisa kya Katonda ng'owulira enjiri. Buli lw'oba owulira enjiri, saba ekisa kya Katonda, Mukama akuwe ekisa, kubanga y'eba mmere ya leero. Tetwagala nnyo kuzimbira ku bintu bikadde, weewaawo nga tetukyasobola nnyo obutabizimbirako, naye ne Mukama waffe yakyogera nti wabeerawo omwenge omusu ogwakaggwa okukola ate tebaguyiwa mu maliba makadde kuba guyinza okugayuza. So tetwagala nnyo kulukkira ku bikadde, twagala nnyo ekintu ekipya bwe kiba kizze n'obeera n'omutima omuggufu okwaniriza ekintu ekipya ekiba kizze, n'otakitabula mu bikadde kiyinza ekimu kyonoona kinnaakyo. So njagala obeere ready buli omu ali wano okukkiriza enkyukakyuka Mukama gy'anaaba ayagala okuleeta mu bulamu bwo olw'ekigambo kya Katonda.
mu biro ebifaanaganako bwe biti. Nina kusooka njogere ku mukyala ng'omuntu omu okusinziira ku byawandiikibwa ebitukuvu nga tumuggya mu kitabo ky'Olubereberye. Essula eyookubiri Bayibuli egamba nti ne biggwa okukola eggulu n'ensi n'eggye lyabyo lyonna, Katonda n'amalira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gye yakola, n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye yakola. Mukama awummudde. Olwokuna bwe liti ezzadde ery'eggulu n'ensi bwe byatondebwa ku lunaku Mukama kwe yakolerako ensi n'eggulu. Otyo olwokutaano, na buli muti ogw'omu nsiko nga tegunnaba kubeerawo mu nsi, na buli muddo ogw'omu nsiko nga tegunnaba kumera. Mukama Katonda kubanga Mukama Katonda yali nga tannaba kutonnyesa nkuba ku nsi nga tewali muntu alima ensi. Now this is my starting point mu message Mwoyo Mutukuvu gy'annuŋŋamya okugabana nammwe olunaku lwa leero. Njagala ogoberere bulungi ennyiriri zino nga tuli mu ssula ya 2. Abooluganda Olubereberye essula esooka is an outline of the creation, the Genesis creation. Kati essula eyookubiri is the explanation of chapter 1. Yetunnyonnyola chapter eyookubiri n'eyookusatu. Kati tufuna okutondebwa creation in detail ebuzibako mu ssula eyookubiri, kubanga tulina Katonda ng'atonda omuntu mu ssula esooka ate tulina Katonda ng'atonda omuntu mu ssula eyookubiri. So ssula eyookubiri etunnyonnyola in detail. Katonda bw'amala okutonda ebintu byonna mu ssula esooka, Bayibuli egamba n'alaba nga birungi. Buli kye yatonda n'alaba nga kirungi. Essula eyookubiri etulaga nti ne biggwa okukola eggulu n'ensi lyonna n'eggye lyabyo, ne biggwa okukola. Naye waliwo olunyiriri luno olunneewuunyisa nti Mukama yali amaze okuwa ettaka obusobozi obufulumya ebirime, naye Bayibuli egamba nti buli muti ogw'omu nsiko nga tegunnaba kubeerawo mu nsi, na buli muddo nga tegunnaba kumera. Kati bino binneewuunyisa kubanga nze mbadde mmanyi nti Mukama bw'amala okutonda bino ebintu n'abiteekayo mu ttaka, ekiddako birina okumera. Naye ate tuno tutuuse ne mu ziizi n'ennyiriri zigenda, naye ebintu bino tebinnamera. Oba okawulidde ako? Emiti gikyagaanye okumera, emiddo teginnamera. Ensonga kubanga Mukama Katonda yali tannaba kutonnyesa nkuba ku nsi. Ekitegeeza nti Katonda ebintu bino yabiteeka mu ttaka nga birina okumera, naye ng'ate ekigenda okubimeza yakyakirina, ekisumuluzo ekigenda okuggulawo ettaka kye tuyisa enkuba. Katonda ate akyakisigaza akikutte, agaanye enkuba okutonnya, olwo ebimera binaamera. Naye abaayi, nga sinnaba kugenda nnyo wala, lwaki Katonda yali akyagaanye enkuba okutonnya? Ekyo nakyo kibuuzo. Bayibuli egamba okutwanukula nti nga tewali muntu alima ensi. Okiwulidde? Katonda yakwata ebirime n'abiteeka mu ttaka nga biteekeddwa okumera, naye ate Katonda olw'okuba akimanyi nti some of the factors ezigenda ofevalinga bino ebirime okumera is enkuba, amazzi, water, moisture. Katonda n'akwata moisture, n'akwata enkuba, n'agamba no, enkuba ekiseera kyayo tekinnatuuka. Lwaki? Kubanga bino ebintu bwe binaamala ne bifubutuka mu ttaka eyo ssaawa eno, emiti ne gifubutukayo, ennanda n'efubutukayo, ebirime bino ebiranda ne bifubutukayo, paasikalamu n'afubutukayo, mukonzikonzi n'afubutukayo, buli muddo gwonna ne gufubutukayo. Okiwulidde? Bigenda okwetabula, bino kiyingire mu kinnaakyo,
bitandika okukayanira space bigende nga biranda muwawa nga bikula muwawa nga tebirina mulamwa. Oba ekiwulire tujja kugenda mpola mpola. Kakati lwaki abikwata bigaana okuvaayo? Mbu tewaaliwo muntu yali agenda kulima nsi. Amiina. Bwe nkuzayo mu ssula esooka ojja kizuula nti Katonda akola omuntu afuge. Essula esooka olunyiriri lwa 26 tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga. Simanyi nnyo obudde bwenkanawo bwe nnina wano naye we nnaakoma. Katonda n'agamba tukole omuntu ono afuge. Kati omuntu gwe bakoze okufuga, bino ebintu Mukama byagaana okumera, kitegeeza nti alina okubirabirira. Amiina. Amiina. Nga tewali muntu alima nsi Mukama akyakwata enkuba n'agigaana okutonnya ku nsi. This is a principle mu Bwakabaka gye tuyita the kingdom principle of management. Okiwulidde? Katonda yatonda ebintu byonna n'abiteeka ku nsi bassebo ne bannyabo. Bw'amala okubiteeka ku nsi n'alyoka ayogera ekigambo ekigamba nti tukole omuntu ng'atufaanana. Era bwe tumala okumukola y'aba afuga. Ebintu bino byonna bye tukoze y'aba abifuga. That means Katonda omuntu ekigendererwa number one, the number one requirement for the creation of man was not worship. Nga bwe tulowooza mbu manyi Mukama ffe abantu yatutonda tumusinze. That is not the number one objective. Manyi ze nagambye ebintu ebimu bye ngenda okugamba biyinza okutabulamu ku ky'obadde olina. Muyinza okulwanagana. Kigenda tuuka mu bwongo kyenja okugamba kirwanagane n'ekyo ky'obadde olina. But you have to have an open mind to understand the principles and the inner workings of God. Amiina. Atuwulira objective number one Katonda lwaki atonda omuntu si kusinza, si kuwaayo ekiweebwayo, si kukuŋŋaana, si kugabangana kuyamba baavu, si kusaba, si kusiiba. Objective number one lwaki Katonda atonda omuntu is rulership, dominion. Tutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe bafugenga eby'omu nsi, ebiwalula ku nnyanja, ebiwalula ku ttaka, ebiwuga mu nnyanja, ebibuuka mu bbanga, ebyo abantu bano tubakole babifuge. That means Katonda akuleeta mu nsi, number one is to become a manager, okumanaginga ensi n'ebigirimu byonna. Management. Era nze ntera nnyo okuwa abasumba amagezi ne bagamba nga bagamba omanyi Musumba njala agenda Bible College some theology, n'omugamba Musumba totawana nagenda kusoma theology, funa ssente ogende ku university, soma business management ojja okole church. Lwaki? Oyinza okugamba mbu awo kati mba ngamba nti church business, but why? Lwaki mba nkwadvisinga bwe ntyo? Go and do management because tulina olwaleero mistake mu kkanisa. Abasumba bangi Mukama bawadde amakanisa, Mukama ekituufu yabatuma n'eddoboozi baaliwulira abamu, abalala bwewaawo batulimba naye abamu baaliwulira. Gali mugamba agenda mu kitundu ky'egindi tandikayo obuweereza. N'agenda mu maanyi ag'ekitalo mu muliro omungi ng'aliko n'obumansuka. N'atandika ekkanisa n'akuŋŋaanya abooluganda bakuŋŋaanyiza ne batema emiti. Batema emiti bafunyeyo abo baati bakubiridde. Omulimu gwa Mukama gutandise mu nnaku y'ekitalo. Kkanisa egenze ekula, abantu beeyongedde, mutandise n'okuzimba amataffaali. Naye mu kaseera katono nnyo kkanisa n'egwa wansi. Mu kaseera katono nnyo kkanisa n'esaasaana. Lwaki? It's because you don't have management principles. Amiina. Kali Katonda ekintu ky'asooka otwagalako ng'abantu is management. Lwaki Mukama yakwata omuddo n'emiti nabiki byonna bigaana ova mu ttaka mbu nga tewaliwo muntu yali alima nsi?
yensonga lwaki mukama yagaana ebintu okumera, meaning if there is no management, katonda withholding growth. Teri kintu kyonna mukama kyayinza kukkiriza kukula nga management yakyo mbi. Zino principles za butonde, sina za bulokole, sina za wabula is for the creation of man. Obutonde bw'omuntu bwe butyo obufaanana. Katonda protectinga resources from bad management. Omuntu yenna nga tomanyi bwe bakwata bintu. Omanyi lwaki abaana ba Isirayiri bwe baakola yeekaalu Mukama n'abagamba mukole ekinaabirwamu kya kikomo mu Kuva sura 33 oba 32, mukole ekinaabirwamu kya kikomo n'entobo yakyo nga ya kikomo, nti bano abaweereza bange bwe banaayingiranga okuweereza ba Alooni n'abaana be, bwe banaabanga bayingidde banaabe mu ebigere n'engalo. Okunaaba ebigere because biri byali bya ndagaano nkadde bituyigiriza how to perform in this era. Kati okunaaba ebigere kabonero ka kutereeza entambula zo. Okunaaba emikono kabonero ka kutereeza nkwata ya bintu. Entambuza y'ebintu n'enkwata yaabyo obikwata otya? That is management. And omuntu yenna nga tamanyi management is not fit for ministry, is not fit for working for God. Omuntu yenna anaakolera Katonda ateekeddwa sooka kuyiga principle number 1 yatuweebwa, the principle of management. It's a kingdom principle. Obwakabaka bwa Katonda buzimbirwa ku principles nnyingi, but this is the number 1 principle that we received from God. Yagamba let them have dominion, and that is management. Buli muti nga tegunnaba kumera lwaki? Because the difference between a garden and a bush is order. Nti mu garden oyinamu ebiddo gye gimu, oyinamu pasikalamu, oyinamu ebimuli, oyinamu obutiititi bwewasimbamu n'obusalira bulungi nnyo n'obukomola, n'osimbako obuyinja wabbali, n'oyiwamu obuyinja obweru, n'okola akagadeni nga kanyirira. You can have the same plants, the same amount of plants mu nsiko, in a bush. Kati byo bimera mu nsiko bimera mu wawa because there is no management. Management yeyawula wakati w'ensiko n'ennimiro, nti ensiko bijja kumera ebintu bye bimu, omuddo gwe gumu, pasikalamu y'omu, ebimuli bye bimu, miti gye gimu, naye nga toyina nawe oyisa kigere. Okuyitamu olina kujja na jjambiya n'ogenda ng'obitema ng'osalaasala ng'okola ekkubo nga bikutaayiza bwe biti. Katonda bye yakuwa obimanaginge bikutaayiza bikwekisa mu maaso, otambula bikusika amagulu, otambula bikusika obulago, naye nga yabikuwa obimanaginge gwe oba obifuga, naye biri ku bulago bwo busibisika. Lwaki? Tewabikwata bulungi, byafuuka nsiko. You have not managed it well. Newe ba business ogenda okutuuka ekiseera wagitandika bulungi mpola mpola, etuuse eyagala kukula, naye otambula ekusika ebigere, ekusika ekusuula ku ttaka. Ebimu nja byogerera mu ngero bwe mujja okubitegeerera. Mukama yeebazibwe. Lwaki? Ki ekireeta chaos eyo? It's lack of management. Kati Katonda takkiriza nkulaakulana awatali management. Ky'obola abantu tubeera n'obukanisa, ne mubeera mu kakanisa tekava mu kifo, obuti bwe mwasimba, obukondo bwe mwasimba bwagwa, empewo yabufuuwa ne bwekubira olubege, akakanisa keewunzise kali ku geeti seeti, kali awo kaagala kuyiringita naye kakulumuludde emyaka tekakula, kaatandika n'Abakristaayo 8 kati bali 6. Ate temulina na ssuubi lya balala kweyongerako. Ab'ekyalo bongera kuvuma abalokole banaye tebalina lengera abalokole baabo nabo baba bali ku ki? Lwaki? Poor management. Teriyo kintu kyonna nga kyandibadde stagnant, nga kyandibadde stuck in one place for years. Tekiriyo. Nobeera mu kkanisa emyaka 5 ne yeeyongerako abantu 2. Nobeera mu buweereza emyaka emeka tekweyongeddeeko wadde omuntu n'omu. Poor management. Kati Katonda agenda n'alaba nga bano 6 be yakuwa, enkwata gy'obakwatamu is not conducive, is not good. Tomanyi bwe bakulembera abantu, tomanyi kubalambula, tomanyi because kakati ate oyagala Mukama aleete abalala.
mwongere ku ensiko yeeyongere, instead of a garden ensiko yeeyongere. Mukama yeebazibwa. Kati oyagala just babeere nga ba adding up naye ng'enkwata yaabwe, kubanga jjukira nti omuntu gwe bayita omusumba, obusumba it is ettaamu ya bya bulunzi. Ekigambo musumba shepherd kigambo kya bulunzi, kigambo kya bulunzi, naye ekigambo shepherd kigambo kya lwakuba nti nno ennaku zino mukiyita pastor, naye mu Bayibuli tetuyinaamu pastor, tuyina ba shepherds balunzi. Okuva ku lubereberye tulina balunzi. Bapasita tubalabira eno mu bikola y'abatume, batume ba Pawulo nga Mukama ayogera ku birabo, naye era abalunzi era nabo Pawulo aboogerako. Kakati wulira, gwe omuntu gwe bayita omusumba abeera mulunzi wa ndiga, abeera mulunzi naye nga ye wa ndiga, si wa kintu kirala. Teri musumba wa nte, teri musumba wa mbuzi, teri musumba wa nkoko, teriiyo. Mu bulunzi bwonna omusumba is only a term that is used for omulunzi w'endiga. Naye njagala okimanye nti kati ffe abasumba endiga zino ez'omu kkanisa, Katonda agenda n'akuleetera ebisolo byonna okuva mu all corners of this world nga bisolo bya njawulo. Mulimu empologoma, mulimu ente, mulimu embizzi, mulimu obubuzi, mulimu n'obukoko. Naye bw'agenda okubituusa bw'ati obumyu, gw'ayagala buvunaanyizibwa bwo gw'omusumba okumanaginga bino ebisolo obulungi, obikyuse biconverting into sheep. Nti baakuwa ente erina n'amayembe, erina ekoma eri etomera n'okutomera, naye olina okugikyusa eve mu bute, eveeko n'amayembe, efuuke endiga. Kati omusumba bw'obanga tonnaba kutuuka kuyiga that level of management esobola okukyusa ebintu ebyo, kitegeeza you don't qualify for pastorship, you don't qualify for that job. Mukama yeebazibwe. Naye nze njagala okukubuulira nti agenda number one lwaki Mukama yatutonda, it is rulership, okufuga ensi n'ebigirimu byonna. Ekyo lwaki Mukama yakola ki? Mukama yatutonda ng'abantu. Awo sigenda kulwawo, waliwo ebintu bingi nnyo mwako kokka aka management, principle of management ngazi. Bwe ndiba nfunye obudde nja kujja nga nzize somesa ekyo kyokka, that principle of management. Olabe n'abamu ku mmwe bizinesi zijja kuzuukuka, ojja kulaba nga bizinesi zizuukuse ze mwali mwalemererwa edda nga zizzeemu ku ndasi. Amaka tugasomerako mu management awo. Mukama yeebazibwe. Naye era ku olwaleero era nina nekyengenda okukoonako awo ku kyamaka, naddala ku sayidi yaki y'abakyala. Bayibuli egamba Mukama wano tulaba ajjaawo ebiragiro, olubereberye erinnya lyagwo Pisoni, omugga ne gusibuka, Mukama Katonda n'ameza mu nsi buli muti. Mukama Katonda n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Adeni, 15, alulimenga. Owulira, njagala otunulenga enkomerero ya zino ennyiriri we zimalira, naddala zino ezoogera ku muntu. Mukama 15 olugamba Mukama Katonda n'akola omuntu, n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Adeni alulimenga. Okiwulidde ekyo? Alulimenga ye conclusion y'olunyiriri. That is management. Si kutuula butuuzeeyo mbw aliyenga ebibala bya muno, alulimenga, amanaginga olusuku. Mukama yakola Adamu kulima. Mukama yeebazibwe. Mukama Katonda n'alagira omuntu n'amugamba nti buli muti ogw'omu nsiko ogw'omu lusuku olyangako nga bw'oyagalanga, naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu ono okubeeranga yekka, n'amukolera omubeezi amusaanira. Kati ntuuse ku kammwe abakyala. Mukama Katonda n'agamba nti si kirungi omuntu okubeeranga yekka. Okiwulidde? Kakati njagala otunuulire wano, kati ffe abakyala bino byaffe,
lwaki Katonda akola omukyala. Ekisooka njagala twawule omusajja n'omukazi. I want you to know the relevance of a woman mu bulamu bw'ekikristaayo, sina bwa kikristaayo bwokka naye nakawaliwo ke nnoonya wano, Mukama nnyambe nkalabe mangu. Ya kaakano nkalabye. Kakati owulira, Mukama yeebazibwe. Yesu alina ekigambo ky'ayogera mu Koseya n'agamba nti abantu bange mbalaba babula olw'okubula okumanya. Era n'akiddamu ne mu Matayo ng'azze n'okujja wano n'agamba nti mubula olw'obutamanya byawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda. Kaakati ekigambo kye tuyita principle is the word, principle tukijja mu kigambo prince. Prince kitegeeza first. Prince ye mulangira, naye prince native word means first. Sigenda binnyonnyola nnyo ebyo, but first kati wulira Satan Bible yemugamba nti he is the prince of darkness, meaning the word darkness, ekigambo kya darkness mu Lwebbulaniya Hebrew, it is the word for ignorance. Kakati wulira Satan is the first to rule by ignorance. Sitaani afugira mu butamanya. Yesu kyagamba nti mubula olw'okubula okumanya. Kati omuntu yenna nga talina kumanya awula, tandika okukola ebintu nga biri astray. Okitegedde? N'olw'ensonga eyo knowledge ekuumira sitaani wabbali. Omuntu ng'omanyi oli informed, toyina wongamba sitaani aba talina wajja kuyita. Mukama waffe kyatugamba nti sitaani tabeekulumbalizaako nga abatamanyi nkweze. Kyekyo ekyawandiikibwa tekitusindika mu kusaba, no, kitusindika mu knowledge. Abatamanyi, as if you are ignorant of his devices, Bible y'Oluzungu wegamba ng'abatamanyi. Kitegeeza nti kitusindika mu kunoonya information to know. Omanye devices za sitaani akola atya ebintu bye. Okiwulidde? Kati bwe tuba tumanyi enkola ze tetuyinza tayinza kutuwangula. Okitegedde? Tayinza kutuwangula. Tayinza nsonyiwako n'akalala ke nnoonya. Njagala tusome ku bintu bitono nnyo biringa 3 ebikwata ku mukyala oyo ow'olubereberye gwe tusomye. Tusooke twetegeere nga ffe abakyala mu bulamu buno tugwawa. Ekisooka olunyi tusome lugambye nti Mukama n'amukolera omubeezi amusaanira. Okiwulidde? Kati helper ye mubeezi, naye woman should not come as in a man's life to destroy it and to dictate. Naye yajjanga muyambi, ajjanga muyambi. Kyekisooka. Ekyokubiri kyenjagala omanye, waliwo ebintu ebiri mu butonde bw'omukazi nti Mukama bwe yali amutonda. Ekisooka, ennyiriri ezo ze tusomye bw'okkirira wansi awo ojja kusanga nga Mukama amaze okutonda omukazi amuleetera olwo omusajja. Naye okumanya nga ono omukazi yajja na bintu birala, ebiragiro byonna Mukama by'awa omusajja eri mu beginning. Bino oyinza okubirireetinga n'amaka, naye kati byenjogera basically si byamaka, bya bulamu bw'omukyala, kubanga bwe butyo bwe butandika. Omukyala bw'ati bw'ajja mu nsi, ajja mu nsi specifically nga ekimuleese kuyamba mwami. Omwami basooka ne bamutonda ng'eby'omukazi tebiriimu, eby'obufumbo tebinabaawo. Ye bamutonze, bamutadde mu lusuku kulima, bamutaddewo kulima, byebyo byamutonza. Ne bamuwa n'ebiragiro, omuti guno tolyangako, olyanga ku bino ebirala. Waliwo ebirala bye basooka okumuwa, but in the instructions Mukama z'ayogera ng'atonda omukyala z'amaka, kuyamba ku mwami. Okiwulidde? Kati kitegeeza nti amutonda, ateekamu ebirungo ebigenda okumusobozesa okuyamba omusajja ono okukola ekyo ky'amutondedde. Era okumanya nga Mukama yagezaako n'okukema Gaali ono
alabe oba really anaasobola okubeera ne sister. Yasooka n'atugamba mu lunyiriri olw'18 lugamba nayogera nti si kirungi okubeera yekka, amukolera omubeezi amusaanira. Kati wulira olw'19 mbu Mukama Katonda n'akola n'ettaka, buli ensolo ey'omu nsiko na buli ekibuuka waggulu n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita. N'omuntu buli lye yayita ekitonde kyonna ekirina ekiramu, eryo lye linnya lyakyo. Tulabye bulaaza Adamu atudde awuubadde, yenna akutte ku matama, ali mu gusuku gunene guva kuno n'eri yakedde kulima, naye enkumbi agitadde wali, atudde atandise otunuulira olubimbi gye lukoma, ennaku emutta, talina gw'anyumyako naye, bw'alaba agasolo gawologoma gamuyitako gadda eno emisota gimwetoolodde, n'agamba ye bannange, kwegamba ensi Mukama gye yantaddemu efaanana etya? Alambudde olusuku alumazeeyo, matooke agatemye agalidde, kwegamba ebintu. Mukama n'agamba alaba akavuyo nno kaaliko, si kirungi abeere yekka, yeetaagayo omuntu. Naye mu loneliness Oluganda gye yalina ng'ali yekka bambi, Mukama amulaba ali yekka, yeetaagayo omubeezi. Mukama amugamba nti agenda kumukolera omubeezi. Kati ali ku kisuubizo amukolera omubeezi. Naye olunyiriri oluddako lugamba mbu Mukama ate n'asooka n'akola ebisolo, ebibuuka, ebisolo eby'omu nsiko, mbu n'abireetera omuntu. Wulira akalayini akaddako, okulaba bw'anaabiyita. Kati Mukama ali mu kugezesa bulaaza alabe oba anaasobola okubeera ne sisita ono. Mukama ali mu kugezesa bulaaza alabe oba anaasobola. Asoose kumuleetera bubizzi, kabizzi kayitawo kabigula, kati kayitawo kanyoola olukira, kati kaba kaggwaayo. Adamu n'agamba wegenda oli mbizzi. Eryo ne libeera erinnya lyako. Aba akyali awo, akabuzi ne kajja, akabuzi nako ne kabigula kati, n'akagamba gwegenda oli kabuzi. Aba ali awo, ente lyonna likoma eri ne lijja nga nalyo libigula liti. Kati bulaaza Adamu bw'abanga musajja, olw'okuba ekiwuubalo kimutta, ekiwuugwewuugwe kyamulinye, awulira okwaka, olaba w'abuukira akabuzi ng'akayita omubeezi. Kati njagala okimanye nti ogenda okutuuka mu bulamu bw'omusajja ng'ayina b'ayiseeko b'agenza asiibula, ng'abatuuma n'amannya, waliwo abasooka okuyitawo awo. Naye kati akuba nti wano tebali ba bulaaza, naye nandibadde nabo mbagambayo ekigambo nti si buli ajja nti ye mubeezi akusaanira. Abamu babeera bakutuuma mannya bagende. Mukama kyagamba, Mukama alabe bw'anaabiyita. Ensolo ez'omu nsiko n'ebibuuka byonna abikoze, abiyisa mu maaso ge, alabe bw'anaabiyita. Agenda kubiyita atya? Oba buli ekinajjaawo ye mubeezi, buli ekinaayitawo n'oyo mubeezi, buli ekinaatuuka, akabuzi bwe kanaatuuka oyo mubeezi, ente bw'enaatuuka n'oyo mubeezi, akabizzi nako bwe kanaatuuka n'oyo mubeezi. Mukama ayagala kulaba ebimu abikuleetera mu bulamu. Naffe abakyala, Mukama agenda okukuleetera ebintu ebimu mu bulamu, ayagala olabe bw'onoobiyita. Kakulu nnyo ako kanootinge, kagambe ne neighbour, mugambe owaayi ebintu ebimu Mukama ayagala olabe bulabi ye ayagala bwagaza alabe bw'onoobiyita. Tebirina na kubeera mu bulamu bwo, tebirina na kusitikinga over, birina kuyitawo, bituume erinnya bigende, ekyo kiggwe. Ebituume erinnya bigende, n'ekyo kiggwe. Kati this is the training gy'amuyisaamu. Kitegeeza nti ekisinga obukulu obulamu bw'omukyalo ono bw'agenda okuwa Adamu, ono gwe bagenda okuwa Adamu, bwagala nnyo bakiyita affection, ndowooza affection, kwegamba abeere nga tatandika kuwankawanka kutunula eri n'eri ng'ate akyalaba obubuzi, alaba obute, alina okubeera committed. Ye training gye bamutaddemu. Awo sigenda kusomesaawo kati kuba kati eyo lesson y'abaami. N'omuntu buli lye yayita ekitonde kyonna ekiramu, eryo ly'erinnya lyakyo. Kati wulira olwabiri, omuntu n'abituuma amannya, buli ekisolo n'ekibuuka waggulu,
na buli nsolo ey'omu nsiko, naye omuntu nga tannalaba mubeezi amusaanira. Obaako kawulidde nga tannalaba Mukama Katonda n'aleetera omuntu otulo otungi. Kati tutandise process, biri biwedde, training test ziwedde, kati amutaddemu otulo n'amuggyamu olubirizi lumu n'alozaawo n'azzaawo ennyama mu kifo kyalwo. Mukama Katonda n'azimba olubirizi wajje omuntu okuba omukazi n'amuleeta eri omuntu. Omuntu n'alyoka ayogera nti ono ly'eggumba erivudde mu magumba gange. Okiwulidde? N'ennyama evudde mu nnyama yange. Anaayitibwa nga mukazi kubanga ajjuddwa mu musajja. Kati ebintu bisatu ebikulu mu bulamu bw'omukyala ono eyakolebwa. Ekisooka, omukyala ono muyambi. Omukyala ono muyambi. Olwaleero tulina omanyi ekintu kye bayita monster. Monster, bw'oba olaba firimu monsters kitera kuba kitonde naye nga kya mitwe ebiri. Kati olwaleero tulina abakazi nga mu bulamu alinga monster, alina emitwe ebiri. Alabikira eno ayagala abeere omwami ate ayagala abeere n'omukyala. Omukazi mu bulamu bw'omusajja, kubanga lwaki omukazi ebyawandiikibwa bitudrivinga only one way, nga omukazi bimutwala wa musajja. Tetunnaba kufunayo nnyiriri zisoose nga batonze omukazi for any other purpose. Ekigendererwa nnambemu lwaki omukyala bamutonda is to help the gentleman. Naye omukazi asaavinga mu bulamu bw'omwami ono nga Omwoyo Omutukuvu bw'asaavinga mu bulamu bw'ekkanisa. Omukazi bw'atyo bw'asaavinga nti ye yajja okuyambako. Yajja okuyambako. Kati bw'obanga omwami alina pulaani, ono omukyala yafuba okulaba nga pulaani ezo zituukirizibwa. Okiwulidde? Akagambo di kategeeza two. Kati omwami w'aba alina vision. Okiwulidde? Omwami w'aba akagambo vision bw'okateekako die mu maaso eno kafuukamu division. Okitegedde? Kitegeeza nti omwami w'aba alina vision, kati ate ggwe omukyala bw'ojja ne vision endala zifuuse bbiri, kitegeeza otaddeko kaddaayi wano awasooka, mugenda kufunamu kwawukana. That is division. Ggwe omukyala bw'ojja you just fit into. Awo nno nja kunnyonnyolawo nnyo mu notisi ezinaddako, si kati kubanga kati ndaba odi ewanvuye. Mugenda kuba nga ekintu mukyawudde. Ggwe ofiitinga bufiitinzi mu ki? Vision y'ono. Ekirala, abakyala we are normally incubators. Kitegeeza nti whatever you give to omukazi webeera mwegendereza nnyo, kubanga bino bye njogera si na bya kusooka genda mu ssomero, bino njogera ku nature, obutonde bwo. Kati ebimu bigenda kutwala okubeera ng'oyiga how to deal with them, okwegendereza how to deal with them. Nti omukazi yenna buli kintu kyonna ky'omuwa incubator, bw'ogiteekamu amagi, mumanyi ebyuma ebyo bayita incubators ebyalula amagi, bw'ogiteekamu eggi ekuwaamu kakoko. Kati abakazi bwe batyo bwe baakula, nti omuwaayo kasupaamu kamu n'akuwaamu omwana omuntu mulamba. Can you imagine muntu mulamba? Era obulamu bwabwe bw'oba obatunuulidde bwe batyo, omuwa ekigambo kimu n'akuwa sentensi. Bw'omuwa sentensi akuwa paragulaafu, bw'omuwa paragulaafu akuwa ekitabo. Okiwulidde? Bw'omuwa house akuwa a home, amaka. Bw'omuwa groceries akuwaamu meal. Ogenda ogule groceries zo ku dduuka ozireete ewaka oteeke awo, ogenda okudda nga meal eri ku mmeeza. Bagitimbyetimbye, ewunya obuwoowo bwa kanzaali ak'omulembe, eriko ebyokulya ebiwooma, eno bataddeyo kasaladi, naye gwe waguze ebintuntu kasasirosasiro n'oteeka awo. Kati omukyala yenna n'omala omuwa frustration, agenda kuwa geyeena. Ye ekyomuwa kyazimbulukusa. Olw'ensonga eyo tewali nnyo
era wano abasajja singa babaddewo nali balina ekigambo kyabwe. Ogenda okugenderera kyomuwa. Kati omukyala olina okugenderera biki by'oreceivinga, kubanga genderera amatu go biki bye gafuna, bye ga receivinga, bye gawulira. Amaaso go biki bye galaba, byonna buli ekiyingiza munda mu ggwe kigenderere. Emimwa gyo, amatu go, amaaso go, buli kimu kyonna ekiyingiza kigenderere, kubanga manya nti naturally buli kyogenda okufuna sinagwo, sometimes you don't even have control, kubanga this is nature. Nti omuntu bw'amala neyekasuka mu bbanga ng'ava ku kalina waggulu, nekyegamba gravity egenda mu puulinga emuzza wansi. That is nature. Kati waliwo naturally bino ebintu weebiri, togenda kubiggyawo. Amiina. Bw'onaaba oyina ebintu by'ofuna nga tebituukana na mutindo gwa Bwakatonda, kitegeere mu butonde bwo nti bigenda kukubisibwamu. Ogenda kutoba nabyo mu bulamu okubiggyawo nga tebikyasoboka, nga byakubisibwamu dda. Can you imagine oyinza okulemererwa okwekontrolinga ne weebaka n'omusajja, bw'ofuna spam zimanya mugenda vaamu muntu. Ojja tukiseera nga oyo omuntu munene tokyayinza muzzaayo. It is better you avoid getting the spam than killing a person. Okiwulidde? Oba bino byenjogera bitegeerekeka. Kati kyekyengeeza kugamba nti gwe ng'omukyala gezaako okwegendereza what do you receive. Control, beera ne control ku ebyo by'ofuna mu bulamu bwo. That is why abakazi bonna mu butonde bwabwe they are only made to receive. Tebalina exit, byonna ebitundu bye balina ku mubiri bya entry. They are made to receive. Omuba mu Oluganda simanyi abali wano bamwere ba myaka emeka, naye nze ndi mubuulizi wa njiri. Omuli bamukoze enkuŋŋaana z'abafumbo mumpitanga, nja kubasomesa, naye kati kino kiyina kgenda mu kino kye nsomesa. You are meant to receive. Abakazi bwe batyo. And this leads us to point number 3, nti women are naturally receivers. Nasoose negamba they are helpers, negamba they are incubators, kati they are receivers. Okiwulidde? Bo bafunyi. Era obulamu bw'omukazi ye tabeera na bimala. Waliwo omwana omuwala nali e Bungereza nga naatera okudda, nali Wolverhampton nga nina omusumba gwe ngenza okukyalira, alina kawala ke bakayita Geraldine. So nno Geraldine yafumbirwa na mujju mu Yudaaya. Kakati Gero ng'ampa keesi y'engoye, yalina keesi y'engoye nnamba n'agimpa nga mulimu engoye n'engatto. Naye Geraldine yaŋŋamba, musumba olaba keesi eyo engoye zonna ezirimu buli lugoye nalwambalamu omulundi gumu. Ne mubuuza lwaki. Wanti nze bwe nneekubisaamu ekifaananyi mba ndaba ng'olwo balulabye, saagala kuddamu ddwambala. Wanti nze bwe ndwambalamu kati olwo ne nfuluma wabweru mba ndaba ng'olwo luweddeko. Can you imagine? Nga keesi nzijuvu, naye nga bw'agenda mu shopping center mu moolo era akomawo n'ebirala ng'era aguze. Lwaki? For them they are meant to receive. Kati you have to learn how to control these 3. Nti oli receiver fine, naye omusajja tomubadde nenga nnyo na buli kaseera abeeko kyakugulira. Abamu tetumanyi na ku appreciatinga, gw'olowooza mbu it's an obligation bwawe alina okugulira, ne bw'aba aguze you don't even need to say thank you. Ne bwe kiba abamu temumanyi kusiima, ne bwe kiba nga kibi kyaguze appreciate ate kyambale. Anyway, saaze kusomesa makabati. Obulamu bw'omukazi bwe buti bwe bwakolebwa. Bino ebintu bisatu bikulu nnyo okubitegeera, especially kino ekya incubation. Bikulu nnyo okubitegeera, obulamu buno omanya how to deal with these things. Kubanga tusoma nnyo obulamu obw'omwoyo, tusoma okwagala, okukkiriza, emirembe, ebibala eby'omwoyo, okusaba, tusoma okusiiba, Oluganda weewonge mu musaayi, Oluganda weenenye. Naye njagala otegeere nti this nature, bw'oba onaatambula ne Katonda, okubeera ne Katonda mu mirembe, obeere ne Katonda without chaos, obeere ne Katonda nga omwagala ate nga naye akwagala, onyumirwe obulokozi.
you have to first understand nature. Oyagala toyagala. Why? Because buli kigambo Katonda kyayogera it becomes law. 2, every God's law is natural law. 3, you cannot dictate against natural law. Oba okitegedde kye ngamba. Kati Katonda bw'aba nga ayogedde ekigambo nti kino kigenda kubeera bwe kiti, kifuuka tteeka. Neera bw'akimala okufuuka tteeka, tteeka lya Katonda libeera nakyo. Kati bino ebintu Katonda bye yakola ebiri nakyo things, bino bye nkugambye biri naturally inbreeded, biri naturally inherent, inbuilt in you, munda mu ggwe byazimbirwa muli. Bw'oba tonnabitegeera ne bw'onaasaba ne bw'onaasiiba mugenda kubeera ku bbato nga gw'olowooza nti sitaani yakulwanyisa, kumbe olwana na nature yo. Kati you have to first understand your nature nti bw'oba oli incubator naturally tosobola kukiggyawo. Bw'onaaba toincubatinze baana kuzaala baana oba okyali mugumba nga Mukama akyaggalidde olubuto lwo, waliwo ate ebirala ebigambo bwe biri obifuna, how do you respond? Ebintu bingi nnyo bijja mu bulamu bwo, how do you respond? Chaos bw'ebeze mu bulamu bwo, how do you respond? Omuntu akabaiko kyakugambye ozaayo ki? Kati you need to first understand, to learn to deal with nature, then olyoke otandika okuyiga bino ebirala eby'omwoyo. Kubanga bw'onaaba tosobodde kuyiga nature bw'ekola, kitegeeza nti n'ebyomwoyo bigenda kukaluubiriza nti ogenda kuba olwanagana n'ebintu bibiri. Mukama yeebazibwe. N'olw'ensonga eyo bamikwano njagala nkomeko awo olwaleero, naye njagala okulekera ekigambo ekigamba nti principles za Katonda ze ziprevailing. Tosobola kukola kintu kyonna kyonna nga kiri outside the principles ne kibeera successful. Ddayo osome omukyala obutonde bwe. Bw'oba onaatambula ne Mukama n'onyumirwa olugendo luno olw'obulokozi, you must understand these principles, oyagala oba toyagala. Amiina. Kale njagala tukomeko awo for today. Mukama abampeere nnyo omukisa. Abalina ebibuuzo, omukyala oyo agenda okubawa audio eno oba agibawadde, mujja kubeera nga mumuweereza ebibuuzo byammwe mu inbox ye, oba else weyamuyinza obipostinga ku group, ajja kubijjayo abimpeereze kubanga nze siriiko. Naye post your questions to the group oba to high inbox. Ne ku group kuyinza obaako abasobola okubaanukula ebibuuzo, so it's better you post to the group. Oba ababizzeemu ne mubiddamu, you have a discussion. Bwabeera nga tewali ajja kubimpeereza, then I will answer, muweereze response ajja kuba abawa. Mukama njagala abanjagalire, abampeere nnyo omukisa, mwebale kuteekamu obudde bwammwe kuwuliriza. Mukama abeere nammwe. Mweraba.